Mugamba mutya abali ku channel yaffe eyitibwa Kyayiti Kyayiti YouTube channel yaffe, kyembasaba mugende mu maaso n'ogyegattako. Olunaku olwo njagala tutunuulire ebinyonyi bino biyitibwa enjiibwa. Enjiibwa bwe zityo bwe zifaanana nga bwe muziraba. Enjiibwa ezo kye njagala okusooka okubabuulira kinyonyi kya mikisa. Tugeze singa enjiibwa eyo ejja n'egwa mu maaso go ng'obadde olina olugendo lw'ogendako, oyinza okuba ng'olina w'opaakinze emmotoka otaddemu abantu bo, enjiibwa eyo n'ejja n'egwa ku boneti waggulu oba n'eyingira munda mu mmotoka omwo n'emala n'evaamu n'egenda, naddala nga ya wayiti. Enjiibwa eyo ebeera ya mikisa, omanya nti gye mulaga watangaavu, muba mujja kutuuka bulungi nnyo. N'olwekyo enjiibwa eya wayiti nnungi nnyo singa ejja n'egwa mu maaso go, oba nga mulina mupiira n'ejja n'egwa mu kisaawe, mwe bannannyini kisaawe muba mujja kugoba omupiira ogwo. Oba kivvulu ng'ekyo n'ejja n'egwa ku siteegi nga tebaleese ndeete, n'ejja yokka n'egwa ku siteegi, ekivvulu ekyo kiba kijja kubeera kirungi nnyo olw'ensonga nti enjiibwa ya mikisa, naddala eyo eya wayiti nnungi nnyo. Ekirala ku njiibwa eyo, enjiibwa ezo zijja nnyo ku maduuka g'abantu. Kati nga bw'olaba ezo ziri ku dduuka. Enjiibwa eyo wejja we zijja ku dduuka, ebiseera ebisinga zitera kutambula 2, 3. Singa zijja ku dduuka lyo nga bw'oziraba, zaagala nnyo omuceere, beera ng'ozigabula, ziwe ku muceere zibeere nga ziryako. Yoolayo wali olubatu oluyiwe wansi, obeere ng'ozigabula, zibeere nga zigulyako, zibeere nga zimanya nti ono atugabula, atuwa ku kyokulya. Olw'ensonga nti enjiibwa zino kati ng'ezo bwe muziraba zivudde wa musawo Muganda. Ebiseera ebisinga enjiibwa ezo ababa nazo baba n'ensonga lwaki bazirina. Bwe zijja ku dduuka lyo tozigobaganya, beera ng'ozigabula, ziwe ku muceere zibeere nga ziryako. Ne ziba zizze waka nga zitambudde 2, 3 teziba na buzibu. Bwe beera ng'oziwa ku kyokulya zijja kugenda, tekijja kuba na kizibu kyonna. Ekirala, enjiibwa zino kye kinyonyi ekyasinze okubeera nga kibika. Kibi nnyo nnyo nnyo, kibikira ddala, ekyo mbabuulira. Naddala enjiibwa ebeera ebika etera kutambula emu. Osobola okubeera mu kifo nga tolabanga ku njiibwa, temusemberedde byuma bya kasooli, temusemberedde maduuka, naye enjiibwa n'ejja n'egwa mu maka go, n'eyimirira ku ddirisa nga libadde liggule, n'etandika okukaabira okwo, n'ebeera ku bbaati waggulu n'ekaaba n'ekaaba. Ebiseera ebisinga kiba kyangu, obeera ojja kufiirwa. Mbagambye nti enjiibwa eya wayiti y'ebeera enjiibwa ey'emikisa. Ekirala, abantu baffe naddala be tuyita abasawo Abaganda bazikozesa nnyo. Baakizuula nti mu binyonyi byonna ebitambula, enjiibwa kye kinyonyi ekyangu okubeera ng'okisindika ow'omuntu gw'oyagala okuloga, gw'oyagala okutta, gw'oyagala okukola ekyo ekibi. Bakozesa nnyo enjiibwa ezo. Era singa olaba enjiibwa ng'ezze ewuwo ng'eri emu bw'eti, n'ezimu batera ozisibako eddagala, kimanye nti waliwo akulya obubi, babeera bagikusindikidde, baba bagitaddeko eddagala. Etambuliramu amayembe, etambuliramu ebyonziira, kwegamba etambuliramu ebyo eby'amaanyi ebisobola n'okukusaanyaawo. N'olwekyo enjiibwa abasawo Abaganda ab'enjawulo bazikozesa nnyo okutuukiriza ekyo kye babeera baagala oba kye baagala okukola omuntu oyo gw'aba ayagala okukola ekibi. Enjiibwa bazikozesa nnyo. Asobola okusalako enjiibwa emu, eno endala n'agisindika egende ow'oyo gw'ayagala okuloga oba gw'ayagala okukola ekibi. N'olwekyo enjiibwa eyo w'ogiraba mu maka go era ng'eri emu, tunuulira ebintu bibiri: okubeera ng'ezze kubika oba nga waliwo agikusindikidde okujja okukusaanyaawo oba okukukola ekyo eky'amaanyi. Olw'ensonga nti enjiibwa etambuliramu eddagala, oli asobola okubeera ng'ayagala kukuloga n'akozesa enjiibwa eyo. Kiba kyangu nnyo okukutuusaako ekitali kirungi naye ng'akozesezza njiibwa. Basobola okukozesa enjiibwa eyo ne bakulogera ddala. Sinaki nti n'obulamu osobola obufiirwa naye ng'osoose kulaba njiibwa eyo ng'ezze mu maka go. Ky'oba olaba nti nkugambye enjiibwa w'ejja mu maka go, tunuulira ebintu bibiri: okubeera ng'ezze kubika oba nga bagikusindikidde. Era w'ejja mu maka go, obeera ng'oli musabi, beera ng'osaba nnyo, naddala enjiibwa eyo ng'ezze mu maka go ng'enjiibwa eri emu. Ekirala, enjiibwa zino zitambula 2 2 oba 3 3. Kati nga bwe muziraba awo, mulaba ziri 2, naye n'eyookusatu weeri ziri 3. Nga bwe mbagambye nti zivudde wa musawo Muganda, yazirina. azikozesa mu nsonga ezo ez'enjawulo nga bwe mba nnyonnyodde. Kyekyo kye njagadde okubeera nga mbabuulira. Enjiibwa ezo singa zijja ewaka nga ziri mu kirindi tekiba na buzibu. Bwe kityo bwe kiri. Kambawe WhatsApp namba yange, osobola okumbuuza, nja kwongera okukunnyonnyola ku vidiyo eno. WhatsApp namba yange eri 0 7 7 7 87 34 0 1, yeeyo WhatsApp namba yange. Mwebale kubeera ku channel yaffe eyitibwa Kyayiti Kyayiti, YouTube channel yaffe. Kyembasaba mugende mu maaso n'ogyegattako, mubeere bulungi, mweraba.